yaabwe era nga emmere gyabwe gikula ne gigejja era ne giwanvuwa olunno ne gisobola okuba nga gigezze okusinga sayizi yaabwe ey'omubiri. Tushayamba mungi kwa dawa. Wewe wa media. Na wewe design. Wewe ni. Mwinga wade waje kwa beauty contest. Eddy master. Ewambu yenyewe. Temurumya bannammwe. Ndoza ekyo nakibagambye. Olaba omuntu afunyiza feesi. Kati kino kyabadde kyewasookeddeko ndowooza naawe okiraba nabagaya gyokomekola ku practice gyokomekola obulungi kyekubiridde sayidi emu kyandibadde makati kino kyo kyabadde kirungiko naye atolaba design ye yawansi eya stitch bwetaalabise kubanga kino ate wasusizaaki wasusiza wuzi nyingi enviri nyingi kano kabadde kaamu naye ate obwawansi bwewabadde oyagala tulabe tebwalabise kitegeeza bwasusa obutini kati obulamu just balancing kati njagala biteeke ku mutwe kuba ati wamufunye akola kino then ne kali gatuva okulaba bw'oba osobola okakozesa method eyo gikozese wano olabe bwefaanana. Naye wali waki mukuba nga wanyumiridde anti yali mulamu. Okozesa method kiggwe enkadde oba empya? You're doing what? I'm still doing. I'm still trying. Are you using the new method or old? New one, eh? Okozesa method empya oba nkadde? Otonyweza enviiri olowooza kapenso kanaavaayo bulungi ate n'engalo nabalagiridde bwe bazikola. Egera munda siko.
use the new method that I've shown you. Use the new method. Method yankade mujiveko. Mukozese method yeyo. Mpya jembalaze. Mulie twalese. Tewali ada aku biar kemenang ngomi. Gundi aku biar gundi. Lom saibu kasawa yana. Rui Kampala. Dina babea. Dina babea. Ulului ruli. Satani nura dindu kumia. Rui dinda babea. Ko na huli atara kapu. Nyatangu erebwe. Ulului. Massage through even this side behind. Only one more cow will not see guy. Some palm loads, like a styling comb. Never come back, we'll get no call up customer, you know, so capital and rolling and visit. Was the salad? No, give it a skull beer. Skull beer, skinny,
no ditango ingeviri inga zipeno wansi ngoza oyambusa waguru mpola olaba zikaluba tojira bujizoti ojampola boti ne boti oba nokwata yeno wansi olaba zikaluba nojire no waguru boti kati neviri bamazo zikola ki okuzibi tango linga so zibi bitango ata zikaluba tujitunulide ne tujira bandoza mugira eriko situka mugira kitegeza omutego musiwa omutego tugala ate guliko neki nesituka kati oba obukuto oyina okukuta kusobola okutula oza mukitegeza wano musinki wano webateeka obulago omuntu omwambaza akatawulo nokamwambaza bulungi nokayingiza mu kiti eno gye bayita dripping na custom shampo waliyo n'ebika ebirala ebya shampo sapery shampo apple shampo mango shampo buli kika kya shampo bakitegeza Thank you.
Nabagambye osooka kukola ki? Ozitobya zonna mpolampola nga taapu sigama mbu oba oyiwa omulungi muzo ne gayika ne mumatu ne mumaaso omukira a olumala ozitobya era ofuna ki? Kola ki? Mutakula onnabagambye oba okuta otandikirawa? Maaso maaso n'odda mumakkati n'ogenda emabega n'okoma wano ku nkoto then n'odda sayidi yeeno era engalo bbiri z'okozesa omekinga shuwa nti buli wamu ofiiringawo wansi obeera owulirayo nodda eno era kye kimu nayo n'okuutayo ng'omutwe oguwaniridde kuno gulemekola bwe buti mukitegedde neeno emabega n'oyongerayo kino ekyovu n'okiteekayo bwoti tomuganya ku kugira bw'ati kuba ensinga ebejja mulunga omugamba bugambi kukyuka bw'ati n'okuutayo olaba theni n'akyuka n'eno neeno naye n'okolaki n'okuutayo n'engalo bbiri n'okuuta ani omulala ayagala okuutamu ani omulala agenda okuuta era omubuuza osobola omubuuza nti nyongeremu okulaba nnyama kati munaaze neyo baketi yamaze kutakutakuta baby how are you? How are you? Owaye nakukwatidde dda. Dda. Kulira. Ajibu gwa buzibu
Banana get a tuna wine. Nana, that the Tamulaba. Nana, that in the Santa. I don't know what happened. I don't know what happened. I know what happened. I know what happened. I know what happened. I know what happened. Customer Bango CC. I was a worried sample. We don't do it. Why? Echa blaka chiri bidda seria se guka seria anita mira vero anso mira vino I'm going to go to the club. I'm going to go to the club. I'm going to go to the I'm going to go to the house.
mpaka zona nga mpulira ziri bitango dziringa ezifuse za straight ngasi changu ndamya data sikatika ndiyo kama yanti ezo zikolo kubi adato ina chikona kuchi zasoma kubususuwe ina chikwata bochi sakira tene watocha ye wakona kuchi kumunji ewocha wakona kunrizo kubanga zobera okola ku suka tizine wili ezikolo kubi Pozdrav. Kati wano bero zibitango linze nga ate tezimuluma. Muwulira zimuluma? Yike nyini gwe mba mubuuza. Kasitoma zikuluma. Ziba tezimuluma ate nga tebimwokya. Kati abantu bonna balina nakyokeya. Okuzitagulula obulungi ziveeyo ku mutwe. Zisobola okubeera empanvu zikwate paafu gy'oyagala zikole ky'oyagala ozidizayininge nga bw'oyagala oba olina zigolola ne machines zo eziri original ziri ku mikolo nga 5-8 eza duplicate neku eno ogifuna oba 5 naye ngeri efaana Otekemu koneki n'ejjengo mu nkozesa kano kenyini era nakyo kisoboka kyombadde mukimanyi abantu bali yagera okunteeramu ejjengo eyabadde akimanyi yabadde ategeddemu saamu
Thank you.
tula wale tusetu. Tusetu. Ok. Omulala? When you should become perfect now. Twabeeranga ewakanga mama atugamba bannammwe mukole emirimu. Ah, tuligikola nga tugenze ewaffe. Otuuka ewammwe nga najo togyagala gikola. Nolwekyo if you want to be perfect, you be perfect now. Now, now. You don't wait him. We shall be perfect when we do what? Where will you find those machines here in Chivoga? Well, especially you who live in Chizinga. You will find those machines where? You will buy, eh? You will ask me about what you must say. Okola osibaawo n'aza n'ozaanika mu musana nga bw'osanirira ne zikala n'oteeka mu rollers emuna egyo ebali bulungi nnyo neyanika mu musana era mu kyalo oli gino gwe nyabo onoomala ddi Yesu medi wamma weebale. You're a good boy. I'm going to go to the house. Ha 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 ha
Jane Bowles, Harriet. Are you okay? Ziri saa kumi na mbili. Mumalirizo kwa organizing. Ani avula yu? Mundagee kwa kudoleza mwe. Dem bridal style zikati. Zitelede. Abali yeyo. Kabu kokuwa. Muzikwate nekeya. Mwishitegede. Muchachi ayizo manga gena mu office oba mupate ya munne. Oba oyizo kuloza gena mupate ya munne. Kumbe ye yenyini ye muchi. Ye mugole. Kati ye nsonga lwachi. Oba ino mubuza. Ino kula chika. Kati mwenda mwenda mutule bulungi temusitama. Deni mukwate mungi. Na yewo kwatira na kwa basenga na kaita.
bani maizo kugamba I want to thank bani wangi kala yawa
kuenda mumoyo. Ala baba ni mumoyo. Simone wana basuma gira. Basa gani? Basuma gira. Basuma gira te baso. Balat. Bala basuma gira gira. Ah, basuma gira mumoyo. Yeah.
Toina rollers, toina boot,
Bobo sani gide bungi tuzwela kwezi kinoza icho mchi mayo. Trying to have a good girl.
Fashion of work and Annie, when I be in our full summer, I am. But what will not Maria? Oh, Maria, Maria, Mamma, they can send me a yo, no? And send me Maria. Maria, same by you, little. Today ku bobu enviri zonna eziliko kano akaddeno wekati zubira zaki bobu usala buti okusinzira ku side kyeri convenient kukasuka bawo nenga buti bwonsala zimu ezibbeeyo obeera okusinzira ku side kigyola bakasitoma gyaliko obulungi zino nozikola oli Maria bonna butterfly na yekola nsobi teka kuvuka kuna nakati nsobi bobo
The Bluetooth device is ready to pair. Customer umazo mukoleri chiri fashion che mabega cho yagala chonna biemba igiriza ne bidala bingi nyo so wano sobola okum styling anga bobokoze echi kubesa zo bobokoze carrying gano ngo bala ne watch carrying omundi ogumu ne chiwela straight and good kumi no iwa mu sikwe ngalinga mazi
babuyita toning machine. Toning machine. Webutoninga ukiriza abatoni. Stamina.
Era kino bakiweera ddala obudde bw'oba ng'okikola naddala ng'okola bya ssente muve ku biri ebyammwe
Customer, I'm very good.
Kano toka tuwa la atena. Kano kukula chuku. Ika no ya ulamu nyingi meka. Eme. Nema mna yugere sato ya zingat kuri hivi. Sige nila kukigambo ya la. Nye nila kuchemba nyingi. Nila kuchemba nyingi. Nigambo cha ikula. Kevita. Kevita. Mma. Then, Bobo Yagala, the solo pula yo, the solo pula stitch braids, the solo pula Bobo Yagatini. But if you want to get so much quantity, eh? Now, I'm going to solo pula or chiquati, I will not, your own convenience, O Yagala. I think that you are you. So, see, I take a moment of a child, you very, very. So, I look at them. You can have a question about this idea, right? Take a look. Take a look.
showo. Nogenda butyo butyo n'okuyinga zinzonasonozirungiya zinozibikayo nokola kifashoni kyo osobola kikola eno yonna emabega nekinyuma omuntu abeera afaanana bulungi muzira namamula era buli omu aba avuga kyenyini osobola okumaliriza n'ozifoldinga n'oziteekako ekikola kyo ekiyiika emabega mukitegedde osobola okutekereza mumanje abaana mutimbye bagole ku luno abaana batimbye abagole abataabawo emirimu baneevuma bokka naye nga waaka ye muyina abaana muyina waaka mulaba abagole abaana balina waaka maama nyabo mugenda kundeetera ku waaka wammwe nga osituka n'ondaga mu maaso n'emabega n'oddayo n'otuula omugole gwe wakozeeko mbulire wakoze ku metron flowerga amiina omulala maaso n'emabega I want to see okay another one atodde eri flower girl okay omulala tutasinga omugole omulala okay onono bambi yekoledde marketing omulala banaye mwanguwe waw mundaga nno maaso n'emabega omulala muweddeyo ama mugye ok omulala waw ne maaso sirabyeyo ok aha omulala aha waw omulala ok waw abaana mudizayini nze bannange kati mwena mundage lumu laga maaso n'emabega waw aha waw bana kazi musomera musomero ki ani abatraininga mukoze kuki
tukoze bakuba metro n'abagole okay maso n'emabega mundageko wavula banaye anabasubwa mbo anabasubwa ajja kubasubidwa abakoze abalungi munasobola okukola bannange munasobola okukola masaluni g'abantu tubanoonyeza emirimu temutu swaze kale mukolera sente mmeka owentono temumukolere zonna kasitoma zaina kati kyembuuza kasitoma bwajja nga ayagala omukoleko omukolera sente mmeka okay muteesa okusinziira ku kika ky'omugole gw'ofunye ate ba aunt saluni abaagala mukolereyo munaakolera sente mmeka mujja kuteesa mbale manyi muyina ka fixed price ke munaabawa ani abatendese bannayo okutuuka awo okay kale gye munaalaga yonna mbaagaliza mirembe naye munzijjukiranga bannaye ne mumpaayo kasooda mwogere nno buli omu atubuulire kye yakoze wa wagenda okukolera waava wano okuba nkatitaamu yaffe eweddeko mugenda kukola oba waw omulala ayogere okukolera temuyinaawo abamu munoonya mirimu muli katale kale muddeemu muyina eddiini ani abasomesezza eddiini banaye nga sibuwulira obumu kale awedde bwe mutyo muki medi ogenda kukolerawa bano bamaze okusoma era bagenda kukola baana mwe munaasobola okukola mbanoonyeza esaluuni mwe munaalaga munaakola temwina byekwaso temubbe bantu ate olugambo temwina lugambo mukakasa nga mwogera amazima ate okubba okwemakula temwonoona ebintu byabendi sente za kasitoma zaleese onooziwa mukamaawo yadde tolina kikomando musomeddewa musomerawa bannange mwayize penso obuviiri stitch braids conros zonna muzimanyi bannaye nga muli bakabi mwe mukoze n'abo abagole mu myezi esatu mubiyigiddewa wa wonna ku New Revival Miracles Center ekyemanga waawa ani traina wammwe mwandyagadde abaana abalaba gye basome kale mwebale bayi namusiba kanattaano yanasiba tetumumanyi oyanirira linga zimalayika I
Bawo omukisa taata tubasabira obawe salunzi ze banaakolangamu batambule n'omukisa Mukama bayimuse waggulu Kabaka taata buli kye banaakolanga kyonna kiraba omukisa tubajjako ebisiraani byonna n'ebikolimo nga tubalagulirako babeere ba mukisa yonna gye balaga Mukama bawe omukisa bagatteko abantu abagasa bayimuse Mukama byonna bye bakola taata tubateeka mu mikono gyo yonna gye banaalaga Bayimuse Mukama wange taata omuyinza w'ebintu byonna mbalagulirako obukuumi amagezi okumanya okuyiiya okutegeera emirembe ekitiibwa kyo kirabisibwe mu bulamu bwabwe buli kye banaakwatangako Mukama bawe ssente ezitalinaalina bakwateko Mukama oyongere obayimusa taata basumulule okuva mu byali by'abasiba byonna basobole okumalako obulungi mu buli kimu era obawe na amagezi agalikola ebibuzo byabwe babiyite obawa amagezi agalikola saluni zaabwe nga zisikiriza Mukama ekitiibwa kyo kinaalabisibwa wonna yonna gye banaalaganga era kinaategeerekekanga nti baayita wano n'obakolamu omulimu mubiri ne mwoyo We bless your name, King of Glory. Thank you, Jesus, because you're blessing them, you're touching their lives, Father. In Jesus' name, we bless you. We bless you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, my Father. Nothing shall stop them from prospering. Nothing shall stop them, Lord, from moving on. They will be well in Jesus' name. Thank you.